very glad to be here with you this evening. I thank you for the work that you do to serve the nation and yourself. Nze mwaka oguwedde nalondebwa okubeera omusumba w'e Masaka. Mwatulaala mwatusa ku ntimbe, mwatusa ku maloboozi mu mpapula bingi nyo bye mwatukolera. Era okuyitira ddala mu Minisita Kiyimba tubyebaze. Naffe ng'essaza ly'e Masaka era twasabye omukisa guno tweyanjule nti Namigongo owa 3 June 2022 ffe tukulembeddemu, ffe tuli ku siteringi ludda lwa ekereziya lwa Kaloli gye bayita Eglori okubasaba okudduukirira emirimu gyaffe. So you, the church, you organize. If from here we go to Vatican, from here people go to Mecca, from here people go to Bethlehem, Jerusalem, but we have the largest concentration of saints here in one place, here 22 of them. Why can't we turn that place into an international pilgrimage? Bless this section. We are working on the television. God bless you, the Father, the Son, the Holy Spirit.